Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamu Kamu Plaza. Naira sirimba lero bino byogera bya kumoyo kubona mtima gwange munda kukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagalutegere nti wampamba wotoli siriasinywa nze sebaka nyabo. Kano gwange mbulango kwe bali kubira ngo tukyale mu Club Delta TV tukole tukyagenda mu maaso n'embaga y'omwami n'omukyala balukyamuzi kati nyumirwa reception olaba abantu bwe bazinye olaba abantu bawanye karanga olaba abanene bwe babadde ku mukolo guno n'abaana ba Delta mama nga mukono omuziki twafunye ne chance okulaba cameraman gwe ninaye wano gwe bayita William Ndawula kati nyumirwa reception nja kudanga maliriza. Yeah.
Olw'ebyengera ebingi byawadde Oweekitiibwa Omubaka Kaaluwanga. Nga mu birungi byamuwadde mwe muli ekkula ery'obufumbo. Nsaba Katonda akwatireko akwanguyize. Ne tusaba Katonda olukuŋŋaana luno alufuule olw'emikisa okuviira ddala ku ntandikwa yaalwo okutuukira ddala ku nkomerero yaalwo. Ayi Katonda, teri kyangu okuggyako ky'ofudde ekyangu. Abagole baffe bagondeze buli kimu ate obawe obwangu, obawe okusanyuka okulungi. Amiini. Abantu ba Katonda mwenna, buli omu kiti kye, nsooka okubalamusa n'ekiramuso eky'emirembe. Ekiramuso ekyo kigamba mirembe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Okusooka ntwala omukisa guno okwozaayoza Omubaka Kaaluwanga ku lw'okutuuka ku lunaku luno olwaleero. Era n'omukyala mwebale kutuuka ku buwanguzi. Ne nkwebaza era ne nneebaza abantu b'e Busujju ku lw'okulonda obulungi. Abantu b'e Busujju mwalonda bulungi. Kaaluwanga, weebale kugatta bantu. Abantu ab'enjawulo bonna obagasi ku mukolo guno ogw'olwaleero. Oweesizza ekitiibwa, tusaba Katonda akukwatireko. Nsuubira nti kino ky'ekifaananyi ekirungi eri omubaka yenna oba ow'obuvunaanyizibwa yenna. Kasita abakwasa obuvunaanyizibwa obeera muntu w'abantu bonna. Kaaluwanga okikoze. Speaker wa Parliamenti ya Uganda Omukyala Honorable Rebecca Kadaga, nsaba tumukubire ku ngalo ennyingi ezimwaniriza mu kitundu kino. Nsaba tumuteeremu ne kaluulu amanye nti obwedda tumulinze. Honorable Speaker, tusanyuse nnyo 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 okukula makulu. Kansabe abagole bagibanirize Honorable Speaker ku mukolo guno. Olwaleero nsaba tuwogere kaluulu ak'amaanyi, akaluulu akangi. Ate ab'Ennawangiri mwongeremu, ab'Emutayunja mwongeremu akaluulu, ab'Emmaanyi twongeremu akaluulu, ab'Ekakindu twongeremu akaluulu, ab'Emalagala twongeremu akaluulu. Tweyanziza nnyo nnyo nnyo, tweyanziza nnyo nnyo ddala okwaniriza abakulu ab'enjawulo bonna be tulina olunaku lwaleero ku mukolo guno. Baba bawerekerako Honorable Speaker okugenda mu kifo kye n'ebyensereko bya kimu.
Chief Whip, bahona rebo mwenye ba minister bari wano, abakulembeze abamadini mbiona olo protocol observed. Mukadde wa fukuwe mengi rani wakwa katika kilonga ya tugami. Tusanyuse nyona abakuelekede kwa bonna. Chenja galo kugira chivya piti diri karuanga kubategeza. Nti abali wali bonna babaka ba parliament. Na yenga basaze okubeera emperekeze za karuanga. Kamba sabe muyimirire abali awo. Mubakubire mu ngalo kubanga tutegeza kinene nnyo ombako okwerekeza consequence najja. Ate na nyuma bwatu. Bonna bakonye kigalo n'ebikonde n'ebirala. Kansabe ababaka n'abalala emperekeze. Nga bali obuyi buli okutandikira ddala kusimewo osubuga kabaseke munamwe muyimirire ensi ekikkirize. Oweekitiibwa Rebecca Kadaga eno y'embaga yokka mu Uganda eyali ebaddeko emperekeze nga ba MP 13. Ate era nga mu kidaala olina ababaka ba parliament abalala basoba n'emu 50 kugatta bano. Kansaba ababaka eyo yatimanyi bajja kubanga naye muyimirire kubanga kino kika. Tukira da Chief Whip ye mubuuke abo bonna be bakola amateeka mu parliament. Tusanyuse nnyo, tusanyumirire ddala, mwetuulire. Omugenyi ow'enjawulo Speaker Kalwanga abadde afumbafumba. Edda bamanyi okufumbafumba bakwenda bakufumbafumba badde afumbafumba naye kati buli omu ategedde waafumbira mumukubire mu ngalo era kwe sijja kusiiga awo nze nga sinnalya ntebe eno waliwo eyagirimu ye kati n'afuuka minisita nga yekiwanda bamuyita tulambule oba agenda kujja kuwa bano kaadi tikiti ya nnyonyi obe batwala wakulambula mu bisolo balye kubulamu bawummule. Tubagambe eri gye tubadde bw'omala okutuuka ku leevu eno olya ku swaga. Abantu beeno mwebale byonna n'okulonda Kalwanga. Njogera Kalwanga ye muwanika wa Buganda Caucus, mumwongere engalo. Njogera Kalwanga musajja wa Kabaka, mumwongere engalo. Njogera Kalwanga amaagala mukozi, mumwongere engalo. Oweekitiibwa Kiwanda. Togamba ndi wampa entebe nasigala ndi w'amaanyi nnyo jyangu obuze ku bantu. Ate oyanjule besanjudde olina abayala olina baminisita banno ne Chief Whip yadde anaayogera omukama 10. Bannabusujju kiri kitya? Gyemuli? Busujju bumu? Busujju bumu ddala. Oweekitiibwa Right Honourable Rebecca alitwala Kadaga, Speaker of our Parliament, ye mugenyi waffe omukulu ku mbaga y'omubaka waffe David Kalwanga. Katumwanirize n'omugalo n'akaluulu. Nga second in command era kwazze naye ye Oweekitiibwa Ruth Nankabirwa. Ye chairman w'NRM owa district y'e Kiboga ate yatukulira mu parliamenti okutukunga ffenna. Mukyala Kalwanga, bazadde baffe abasayi zombi okuva wa mukyala Kalwanga n'ewa omukulu omusajja, maama Speaker waffe ate nga mmemba wa parliamenti munnaffe akiikirira Kamuli district paka lasti. Abantu bagenda ne beerabira tinawo akalubo kanoonya abantu ne bagamba neera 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 neera. Embaga eno ya ngeri ndowooza mwenna munaakikkiriza nti embaga eno yo ya ngeri, kyetegeeza nti ya njawulo ku byonna oba kutimba oba nze embaga ndaba nga ya ngeri. N'olwekyo tulina okwebaza Katonda olw'okukitukolera leero. Naye era twebaza n'abo abalwanirira eddembe erituleese Nnawangi. Mu bungi bwetuti Nnawangi wano
wenasabiranga ngamva ewo mugenzi Kalule wali ebekiina kubanga mukyala Kalule ye mukulu wa Afrika wano nga tutambuza bigere abazadde abasayi zombi baminisita baffe n'abakiise bonna abali wano n'abantu bonna ab'emisujju nsanyusa okubeera nammwe olunaku lwaleero kakati onomukalo olubalo kyesakubulira bwajja okunsaba okujja wano olwaleero nali ntegese celebration yange kamuli omanyi mwerabidde eki batonda ku 18 batonda lwaleero mukuliko omwaka so nali nkitegese ewe nakirowooza mulinga nti ha wenateka omukola ekamuli gwe busujju bujja kufa ebyange byebita ewatalonda kale esanyuse jabbaita olulala ab'emusujju mwebalemye okuwagira NRM mwewale kuwagira mukiise waffe nabakiise bonna nebakyameni abaleko zonna nebakya persons mwebalire ddala twongere okukolera awamu manyi tulina byetanaba kumala naye ekisanja kino kyakukola nnyo kyakutusa amasanyalaze mu byalo nagyewaza tezaako manyi ekizibu kyamasanyalaze tugenda kukola nnyo omwaka guno ekisanja kyo tulabe nti amasanyalaze gatukwa buli wantu especially ku headquarters z'amagombolola abantu basobole okukola emirimu njagala okwebaza okulonda omukiise waffe akola ensonga zammwe azoogerako kati mwongere okumutuma ebizibu abituusa ne tubiteesako mu palamenti kale buli ekibaluma yoyagala kitwogererayo mu palamenti munasonyiwa nkwabaga natusedda sawa zemwangamba zenatukiddeko nina pointment edda kusawa omu ekampala kati nina okudduka naye omusoga agamba nti akubona kwa katono akiraalagiriza nsize zeera bakubisiza katubasubire nga mukomyewo ekampala nabakiisenga naye nga please go to the show it's very very important that you go there so banange kambasiwule mbagaliza mikisa myere mirungi kati olusoka lwingidde mu mutwe mbagaliza mikisa gyonna gyonna mu mirimu obuki mumaka mu byenfuna kati mwe muntu wamugayitikize awulire awulize nebyono tulisen to each other that's what you listen to each other it cannot be one sided nti omu yekka yawulira mulatawulire listen to each other I think you are partners. Kakati mwami karwenga okukolwa leero bank account yo mayeye kale mbagaze omuntu byerere ndiwalaba next week e Kampala kale